Nkwaniriza nate omulungi ache kumide ku Hope Media olunaku olwaleero. Nate olunaku olwaleero tukomyewo n'ebyafaayo by'abatutumufu baffe nga omututumufu olwaleero ye Gregory Mugisha Muntu. Ono ye Gregory Muntuyera Mugisha yazaalibwa nga Oktoba omwaka 1958 munnabyabufuzi munnamagye eyaganyuka era ye president oba yakulira ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Alliance for National Transformation oba ANT mu bufunze. Ekibiina kino kyatandikibwa mu March 2019. Mugisha Muntu yaliko president wa Forum for Democratic Change okuva omwaka 2012 okutuuka omwaka 2017. Mu September 2018 Mugisha Muntu yava mu FDC Orange ukana mu ndowooza ne president wacho omujja Patrick Oboi Amuriat. Mugisha Muntu yawerezanga komanda mu maje okuva mwaka 1989 okutuuka mwaka 1998 National Resistance Army bwe yakyusibwa erinnya okudda ku Uganda People's Defense Forces oba UPDF. Gregory Muntu yafuuka komanda wayo mu mwaka 2008. Yavuganya kuba president wa FDC ne Kizza Besigye wabula yalondebwa ku kifo kino mu mwaka gwa 2012. Mugisha Muntu mutabani wa Enoka Ruzima ne Aida yasomera ku Mbarara Junior School, Kitunga Primary School, Kitunga High School, Makerere College School ne Makerere University nga eno yaliko ne Deputy Guild President. Gregory Muntu yegatta ku Gorilla National Resistance Army eya His Excellency Yoweri Kaguta Museveni olunaku lwe yamala ebibuuzo bye ku University. Nga olutalo lwakatandika yalumizibwa wabula yafuna obujjanjabi era n'awona mu Kampala. Mugisha Muntu yafuna okutendekebwa okw'ekinnamagye okuva e Russia nga tannafuuka komanda wa mambuka ga Uganda. Yafuna eddaala erya Major General mu magye ga UPDF oluvannyuma n'afuulibwa komanda wa Uganda People's Defense Forces. Muntu Mugisha oba Mugisha Muntu ye yali member wa Constituent Assembly okuva mwaka 1994 okutuuka mwaka 1995 ate era yali parliamentarian oluvannyuma lw'obutakkiriziganya na ngeri Mwami Museveni gye yali alabamu ebyobufuzi n'ebyekinnamagye. Yaggyibwa ku Army Command n'aweebwa ekya minisita wabula ekifo kino yakigaana. Mu November wa 2011 Mugisha yalondebwa Parliament ya Uganda okubeera omu ku bannayuganda ku kakiiko ka East African Legislative Assembly. Ng'ennaku z'omwezi 21 November omwaka 2022 Mugisha Muntu n'ab'opposition abalala beesimbawo ku kya president nga Bobi Wine, Henry Tumukunde ne Patrick Amuriat Oboi bakkiriziganya okukola alliance bonna. Okuva omwaka 1992 Mugisha Muntu abadde mufumbo ne mukyala we Julia Kakonge Muntu. Balina abaana babiri, omulenzi yazaalibwa omwaka gwa 1993 ate omuwala n'azaalibwa omwaka gwa 1996. Oyo yabadde omututumufu waffe owoolunaku olwaleero. Subscribinga, sharinga, likinga ate era okomentinga.